Aho begasi kwa na Uganda abalala Bakungubagidde abadde Sipiika wa Parliament Jacob Oulanyah ngono yabadde omulimu w'ekibiina kyabwe bano bagamba nti bafiiriddwa omukulembeze atazzikawo era bategeeza nti bamuyigiddeko ebintu bingi abadde muzadde abadde agezaako okutuleeta wamu nga kutugatta tulumiddwa nnyo okufiirwako omukulembeze omukulembeze abadde ow'amazima omukulembeze nga ffe baspeakers abalala bonna bwe tubadde tutunuulidde abadde atuweereza amagezi abadde atubuulirira wabula bano beeraliikirivu olw'embeera embi gye bakoleramu emirimu gyabwe gye bagamba nti balemesezza okuweereza eggwanga kyokka nga Jacob Oulanyah yabadde awomye omuntu mu kubalwanirira era mu kadde kano bagamba nti esuubira okutereeza embeera mwe bakolera lisigadde ttono oli abadde ayagala ba speakers abe division abe town councils abe municipal abe cities abe district naye ate tetumanyi oba anita amonga anachikenda konyo ba speaker bano basabye yenna agenda okuda mbigere bebaddo muima wa Jacob Oulanyah okutandikira ku kiwandiko kibatu sedde mu office ye nga basabye mbira ba speaker ba wansi bakoleramu eterezebwe tubadde tusaba partition jetwali twaweleza speaker asobolo jitandikirako era asobolo kuyamba ba speakers zibonna ne bakansala za binsi yonna ba speaker bano basabye government okufuna ekintu kyonna kyeteekawo nga ekijukizo kya Jacob Oulanyah nga kabonera kasima emirimu gyakoledde eggwanga oba ekizimbe tugambe kino kya speaker Jacob Oulanyah abadde tabuza buzibwa ate ayagala abadde ayagala abantu babeere ba mazima omuntu atabadde na bwa bulimba siano mchibi ne Catherine Namugerwa kale mabale nyoba nafe wetu yungene jotobade abuda.